Kulokuna lwasabiti eno obalusawo okulonagana mu parliament ababaka bwe babadde bakuba akalulu okulonda bagenda okiiki ya Uganda mu parliament y'omukago gw'oluvannyuma lwa Africa nga kino kyavudde ku vulugu eyeetobese mu nteekateeka eno. Muhammad Katerega, someone is which Minas Justice Forum, Omukwa de Vuganyam Kalukano, Agament Vulugo Monji, Etobesum Kalukano, Erasas was his annual, each financial parliament. Vanansun Yoka Parliament, Abam Sibona, Abam Tibananja, Nabalonziba Faba once, Mangans, Badekum Kalulu, Ogenda no Sanga Balikumeso, Nagaman Guria Warage. No one had them bidab. The Kuakarusik walk up Rukaway Nang and take a mock with Joan. Katerega gamante mevi ya jabadeo okusinga javude kuteka elirungamya engero okulonda kuno jekuwa tibu amu nane nyaburudu Oluvuganya mu parlamenti okule meliru okulwanisa mateka nga gano njia kupa gamba bavemu mutrotu walimu ubiyo bufuze bitalimu kuogora kuogera tibitambu zere tibichusa guanga. Katerega gamante kumulundi guno tibagenda kutunula butunduzi uwabula bakuteka kazi toku banawe Oluvuganya gavumenti na dare chibina chi National Unity Platform balabenge nkule gubelirwa okulonda wabaka mu parliament ya iyala echuka mukulondo okunadako tibajia kugama buganti wakule mbila opposition nga bibakula tibigasa opposition nga tibigasa guanga bagende kufura ya parliament balete nungo sileza umateka agagavuga ateno umkisa bagwe mye boka kubanga ebimu byetaaga genda mu African Legislative Assembly okubitereza. Dr. Bedi Bwanika ombaka wa Kimanya Kabonera ananyiza Oludda Oluvuganya omule kibiina mwava ki National Unity Platform okugana okwenyigira mu kalulu kano kyagamenti kubeera kutogera bannayuganda naddala ekitundu kya Buganda okukiikirirwa mu parliamenti eno. Ndi omu kuba candidate abadde bava mu Buganda akalu aka KNUP ate yakasubiddwa era ne kimunafuya kakati Buganda era ne yesubwa omukisa ogw'okutwala candidate mu yala kakati ebyo bigenda bitunafuyanga region nze nga ntegeeza abantu nti njikirira bannakimanya Kabonera njikirira Masaka City ne njikirira Buganda ne ndyoka njikirira Uganda kakati bwe twerabira ebitundu byaffe politics wa fajagenda anafu. James Kakoza omu kubalonde dua agami lichibada chichamu emu kubibina Oludda Oluvuganya okunenya binabyo ewe ya kwataga ini NRM kalulukano na agamant NRM luziru wankoma wotarofu kamerida tosena akoma zi politics wa fa ino kuchuka tu ino kumute kamo ichibale cha amanyi nyo okubira ntipulido tugenda ku national fora nafu tute kukubira aboku mwanjo kubanga bulido tuze mabega tuba tusigalira kati muyala twabademu nabantu basatu katwas nasigadomu niye atenga singa twabadde tuteseza twabadde twinzo kufuna ifo bibiri obabisatu wanga ala region enda ya 55 mbabuli dent government ruziru ankoma botafu kamera tosena akochi tosena mali bosi ano mchibi BBS defina Ageesigika. Omukulu wa gamenti